Uganda, Byogere. Binya Muhammad Nzengirina. Chinono, chiwa abantu embere guminkiriza. Tunaba naffe abamu abali baagala okubeera nga bavuganya. Nadara mugana inga baju yale ya galabwa meya wana kawa wena kwa mtegira yale ya galabwa meya ilango mwere lako nyo bali tabandabana tabandabana isa naku za gena muveti tabandabana korachi na yomba banyimie kadi banyimie kadi elano yonaga ne kalifa watu bwe yakola kalifa aganaga yes. Nebu watu bwe yakola bwe yava muveti ngyo lwaliro ne results eza kadi tezina gwa wate tabandabana ziisa chobani afunye kadi yone atafunye kalifa natandikira wu kuyomba. Safi nye kadi. Nengamati, kalifa, kadi ze watanaga ba ya tegede antanti ya funye. Chitegeza iye kura kwa serifu vetting. Ye nga iye, na manyanti kadi. Na yendo za teyajewa, that's why. Yavayo na gamba, natani kukuyombanga na hibi, tebinda bakorachi, tebinda bakugwa. Katine bajobu yali. Mugamba guminkiriza na gana, nemu kuguminkiriza na agena na pali namba sajja jia agenda ba NRM. Aba musubi zen, teba musubi zen koko. Nkoko teba muwade ya deji. Ente tebamu wadde yadde obangambe kirenge kubanga haluwo mtu agama ndi kale ente iganye neka nkuwe kirenge kankuwa kalinya tebamu wadde yadde akalinya kale anze sagirinya ndoza zenyizo kagwanza sina ante ne so soro mbugulira akalinya kalinya kagula nasemba manya gula akalinya gakali mu 10 nga 3 10 nya ne mugulira akalinya namugati mwana ngone ngirije akale nyete mutere mune supo nga munji nyo asoro ku aliye rumu aliye ndiye wae bado je bamusubize yo kurunda iganye katika tumuwa akalinya bajyo tulabenga itira unenda sese nga ayumba bala muli mubi bala munange kino na kibagama anti chagula nyi god sent tewali muntu na ava kuchagula nyava ku struggle na agenda atyo natandiko tuti obola na abira successful bajyo namulabula ne muganti bajyo twalumanga America ngo ina kasali chagula nyowe ni follows damu na gana oli chiriro masanyalaze mangi nyo okumanya kana masanyalaze mangi segiri nyakwete kakawaya kange ne tapinga za kate koko jowero senyo nyate koko chiri chirire eri owe ni follows damu fena tute koko kwetulumisa kati bano baganda bange bagano kuchitegira kakati na mnabawa bu time ne ngabashi bagatali agenda kuante omugamba namugate wali agenda kuante bana aba kuwadde nte bagenda kuwa za mpumu mpuzi na bana abatoze rwandu ruranga mu kyalo nofu ne nte no jiteka kama guru asatu twalabye yampaji Neba yeyo nemuga ashibaga enteze mpumu mpuzi bagenda kuwa ashibaga na yomba ekiralo chawededda nazimbe de ekiralo ashibaga yatuse mumbere ekaba oli balamu go basabente balamu aleka yasoma bwawuli bweganti omuntu yasoma bwawuli sibuli obwa chachi yo bwawuli balamu bwe yasoma bwe bwawuli obwo obuntu alwo bwawuli obwo obuntu nti kakalamu bamuwadde 15 zituuka 2 Situ ken kumi biri ye balamu jambi ya jikolele ya ya ulire eri balamu ya balamu ye erinye pyale njagalo muwa mwaule muzei mwaule erinye lya balamu limuje ko kuvalero mutandiko muita mwaule kati boba no baashi bagabani abo ente sinza lokumanga za jiranga bora abayumba nenga balamu yatuka na gama ati ashibaga gwetu muwente achali kuwasula naziteka wa palo balandi rodi abagana ne nabana ku mayumbo lina ganja gale nju yange ni sagala babana kati mtu agana babana inzo kukiriza ente tasola kukiriza ante cheza balamu yakuba tocha ashibaga waswa na ganja namuweta agenda zisu Karashibaga ya ino kubele no mpipo pa wanagu minkiriza ni tumufurira kayumba karunji kwa ino mpipo pa wanatu wafetu wafako tumufurira kayumba karunji tumufurira wasoburo kuteke ente ni ya papa ya rugu utana ya papa ugenda karulebe bizi ubi ya sanze ya ya tugama bapuna big fish kati big fish majigobie Kugambi, antika ebibi rubi iduwa beti ya gende linti abiga sekonti aina chagenzo bagatako. Ya gende linga inabi ya achimie yo. Katibi ya gendo kuchima yote babi muwade. Kati ashibaga agama nko zenta. Kati obudde buno alimu nyanja bila ye kwa atako bisubi. Na yenze ababanga ya gatu mudiremu aino kura binu wa manga. Kisoka. Aino kutambuza ama vivyo kufa kuste square. Paka magiri. Ino vigamba babiri. Wanabali. Natibu namba wivyo na nizobi. Banjone ni ashibaga. Ati nsose kwa ashibaga. Aino tambuza ama vivi. Nagenda magiri. Nadamu na agatambuza. Bwa agatambuza natuke magiri ama vivi. Akuma kuchikomera. Nagatambuza nadda. Waliwo kola asi. Nagatambuza nadda yo. Nagatambuza nadda mirundi yena. Ngamulimu kola asi. Ngamulimu kola asi. Aita kumainja. Ngagenda aita kumainja wati. Atenga bwa agenda gama sonyiwa chagulanyi. Chagulanyi sonyiwa. President wa Uganda Robert chagulanyi seta mu sonyiwa. Nenga agenda tambuza ama vivi. E mirundi yena. Ngagenda nadda. Nagenda namulaba koba. Ngatamulaba.
Ya chimazo chimara kugwa yecho kutambule mirungi na akoma kuchikomera akoma kuperimita wolo. Nadda yo. Tujateka uo mwana abala. Ndoza tu nizo mudi la diramu. Kati ate yeba javumi enyo. Kati yeba jemirumbi ya jeji inakubana. Nga agenda kuchikomera atambule mirumbi ana. Ashibaga yetu muwadena. Bajasula na jana kumbi. Kati na jana kumbi bajoja ino kusimbula. Ngagena magedi. Ate wa siri ikiriza munga bada atambuza mavivi. Na umulamu tetugubala vayi na kuda yuto. Taina kuumulamu. Nagende magere. Nadaye na jana kumbi. Nagende magere emirundi ya ana. Ndoza tu nizo kuigama munti wakare. Omusajja tumudiremu. Abasajja ubatulumbie nyo. Paka tuino kubako. Ebune nizo bietuba wa. Ukulaba anga. Tuba jake chibi echisikire chilana. Tuino bambula. Kupaka tuba ine chibi echisikire. Bade babira munju ya satani. Tuino bambula. Tuino batuwala masanganzira. Nituba hira mazinga. Tuba kubane mboku. Wabo nababili. Tuba jake chisirani. Bibabademu. Babademu sirani. Babademaline satani. Tuino bajake bisirani. Sirani bebi yonna tubambulule then demu tutambule nabo na yenga waliwe ne kusasira tumwera bidde yatali wabwe nyinyinyi e, yajalwanira katate ye Catherine kusasira na bina bidaba yajja na agama mbuye ye wadobwa mama mabugo era yagenda gawa yagenda ngo kubiranga atambuza mabugo na ile mulabula namugandi munaye Catherine kusasira kintu cho weta demu to chimanyi bale abasajja umusajja uli wabiraga matwa igensoro ya femwa M7 echa bela chogera twa igensoro ya fe ali gashenis kusasira mukuyigensoro te yaliyo Mwimbi muno chagula nyaze. Asonze agendo kutegera. Yiga ne chagula nyensoro. Kubanga chagula nyi ya kutegera. Oli mwa M7 tasobola kumanya. Kati ya mchala kusasira. Olokuwa ye yalaba anti munene nyo abigula. Na looza anti ye wajamu kwa lingeri ya bere wanja ulo. Tebasobola. Ila chovola kati na hata nisokaba maziga. Embere ganye. Ena kuzira wanga atamu na musipasi. Kile mwoto kajibamuwa. Ya mwune meri angatayi na mafuta gayo. Moto kange nyonyo ali mu space yo mwatambulira Alex Alex mwatambulira era musabandi Alex kauguka nyo segiri nyengeje nyine kiseki nyizo muwene yebyumeno gi ntambuze yebyumeno ikorera ku byuma nyizo muwene yebyuma kusasira nagira ngakorera dale mini mujamani nagira ngatambulira mu waka space yo kajya kuguka atolusa afuno buzu bicyesaga njagara abo naba kusasira babire wonga balamu ba ashibaga kato babajyo njagara babe balamu sagara bafune kizibu chonna Government yechuke ngabalamu balabe kitwali tubagamba njagala balabe asigala ngabalamu njagala bakule balabe kuyinza kubule kulembeze bwachaguranyi abo nasina kuenjagaliza kulwala ya domusujja ya desenyiga njagala babe balamu government yechuke tubalage kibaita obukulembeze nga chaguranyi ali mu steering kibata amanye kya papapia ne bakole ensobi ne bali eji ne besubi omula Okay. Nina tugenda koko ku musango gwa Nopo bagugobye weekend. Waliwo omwami muyimbi bamuyita Baby Deosta. Baby Deosta namukola koko ku store ngagamba nti ali eri mu bigali anyenya omusango gusobola okubatenga gukola ki nga guterere era bagugobye gwa Nopo. Obachaze bubi obachaze kitya nagugoba. Nebaza munango mukama katonda ya badena fe musango ogwo. Fetwina abantu abamu bituvuganya nabo. Baba de hape nyo nga boba gamba ntikale basagirinya singa omusango baguba salira ne badda ku independent ne bafuna busimbo meza simbo jambia simbo buso simbo nsua munange baba de basabanga atina fetu sabaka tonde dobozi lyasinzo kuulirwa byabadde lyaffe eriyaba NUP zo musango ogwo nagulabirawo nga tugenda kuguwangula ekisokera ddala musajja watu gubayita kibala mankonge yali mugezi nyo yakosa kibayita roba doba style bwe yagenanga mu koti nga mazoku wanika bible nga ayogera bilala Nge ya yoke lila ya mazima matufu. Mbamu wanga mubi ya nyamu kumusa koti. Mbamu wade bero, batade kakariga, batade ko chibuku, batade ko endume. Nga atademu na yoke lila bibasanyusa. Nga bagamanti ya akati itie. Bali ya chibina si chiba wanga. Nga mkoti ya yoke dabidara. Umusajja kubaita chibala mamu sajja mugezi. Because mkoti ya yoke lila ngebi tufu. Mbweda nga mpulesi conference nga aline baka karamu na yoke lila bidara. Kati kibala ma, jibali ya baza njina kubungo. Elobu sente wabwe, bubade mamu wayo. Omulamuzi n'agamba kanneberere musinza kola nsobi kusala musango gugenda kundabisa ng'omusajja mu cross examination kibalama yennyini yayogeranga bituufu naga ekibiina obuyinza bwakyo kamirembe kyagulanye pulezidenti era kyagulanye njagala abeere pulezidenti w'ekibiina njagala abeere pulezidenti w'eggwanga kwegamba kibalama nga tewali kugamba kwonna nti teyali kumulamwa yali kumulamwa bali jasi yabazanyiranga kubongera omusango ogwo tegwabadde wakati wa kibalama ne honorable kyagulanyi gwabadde wakati wa honorable kyagulanyi ne gavumenti y'eggwanga uganda gavumenti netugimegga kati ako katwale nga akasiki embaga ate yanga abiri mu lumu nga honorable robert kyagulanyi sentamu afu
fuse president we gwanga Uganda. Segiri nyanjagala nkumalirize. Na kugamba wenti ti wakati ngo musango guno gugenda mu koti la kugendo ulirwa. Mubadde yuko na maji amapangisege mwali mwapangisa. Agwa agensansi. Kubona agamanti. Febya fe tukulembeza stani. Febya fe twali tukulembeza Katonda. Twaksaba muislamu nasaba, mulokoli nasaba, mukatuli chinasaba, abantu bonnaga ade basaba Katonda. Bi bantu bitubadde tusinga okwetaaga. Bina byensansi naye byakiyayi. Eranze ndaba nya abantu katunya abantu ambi tuvuganya nabo mukalulu alabo mutadde ko tabo na gula segwanga najitwale umusamize segiri nyono tawangula munange nkoko yo uta musupu ofuna hanya gana no nya kalulu umusamize agenda kuliyo musegwanga gwo umusamize agenda kuli embuziyo umusamize agenda kuli enteyo akalunga abantu bagamba kirala kati umusamize kyasobolo kyusa mindset ya abantu nti bade bawagira segiri nya kati bachuse olokuwa muwadde embuzo muwadde segwanga kati mindset ye kyuse kati bawagira mulala nolwecho Badna famu nange bimfuganya nabo badukide kubasamize embuzi za ibaziride embuzi we wutire musupu go wenyini ufuna amanya gano nyaka lulu enkoko wuta musupu kati naguno omusango fete twage namba samize fete bayitu sabaka tonda era katonda yatuwanguza omusango guno era kyovola batwe twakaguwangula ashibaga nebba jono balengeranga bapapala banange eno bitusobedde kubane bashibage bamukubadde bayine ndowuza nti omusango bagenda gutumega NUP bagisazemu oli kyagula nyi god set Chagulanyi God sent aina mafuta agamulika agenja urubuli ya murumba yenna tamarako Chagulanyi oyo Kenzo yagala murumbe Weza mungu kila Kenzo nzomu kubamununa Nchebe na Angelega Naga analiso vila o Chagulanyi na sanga o segiri Nya Kenzo na Anzalawa Nage ne muka kati Kenzo ndi eni ni upi fraga beyara Ni emu pitu binange sichakuno na ngena kusendika waka waka Abadu na basi ingo mwende baziba kuzala uwe batawa Eee baziba Anzalawa nene mbela successful Sabo Kenzo ya gamba na dema jini na sanga o Chagulanyi Nena sanga o segiri nyanga ya liyao Sabo nga yaga mwende te yada babu Nange nachusiza sichamununa Kwa waka nkeke yeno muna Na kota na ulide kechangandi Daddy no I can't go there Nakonda bakata andiso kwechanga Neye okumanya Kyagulanyi wamanyi Kenzo yagala alumbe Kyagulanyi Kenzo manji ali ali mu game park kati ali yimuleke mburo mu kidepo katumwebu zako ti engo zaza demeka engamia zaza demeka endogo ira abana bameka ngundi enjovu ezala di kati tumwebu zako ye presidential advisor kwa wild animals kati yetu mwebu zako ku nsoro ebyo ofuzi yabifuruma ne yagala alumba America nga inaka chisale yasibira mu nsoro kati jali ne bameka ka Kenzo yansanyura Namura banga waliwe yali mporogo mange mugoberera nasale dilo wati nakirira ninga nti aukenzo wetu kwagala bere iyo munsoro fe mutabula kusogola kubera nga tukola chi tutambuze ekintu sokati ye president so advisor wa mwai Museveni kwa odi animals yakati ali iyo mu game park byo ufuzi yayagala biyingire mune bimulema tuba tuli awone zileta zali zali nayagala alumbe Kyagulanyi zali je yakoma Mwezali kati mote mchamulaba nezali nze mulaba tachi ali mweru uliyo medda gumwana banga munange yadugala Kati mumu yitako mwama kinga kare erie njeru. Uh-huh. Zali ya dugala. Ya gala rumba amerikanga inakasare eri kare njeru wabaya lagawa. Kasorumbo mtu alikama futa tomalako. Brian White. Ya gala rumbe Kyagulanyi. Brian White na atuko kugamanti alimu intensive care uwe. Gwaleo chibulideyo. Intensive care yu nitizemera maruari no. Islipa teri nyayo. Tewama uchireka ana. Ne Brian White ya tuko tugandi mu intensive care wanomudilo liange. Ni mamule kia ne mulishibune wa chitekao. Na yenga bambi era manjige gamu. Biyona ya liye buza Omulala ya munyweza abo nabo baya gara balumbe Kyagulanyi nabo ne balemwa ne oba awo omulala yali gundi ono yali Hassan Nduga Hassan Nduga mugambye munanga basajja bakubuza abuza bagenda tebagina kye bagenda kuwa agambye segirinya ondi nyina mu ruwombo mulengera ntusa kulyengedde waite na kuntono nnyo nga bebe kulwa muzoleeza nti yayimbye na bikire kolote yayimbye na kuyimba yayimbye ya denga ngongoro bungongoza tujana muwa sente Hassan Nduga mandi yao nga nayaduse munange segirinya chowangamba chitukiride abantu bonna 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 Bona abantu bona bakoze nsobi bona mbalabula kati si papa gwirinde kinamu gwako eh si papa olwe na erujja nkubuli amazima olwa si papa na erujja bila bintu is just a matter of time buli omuka sera kawe katuka nga ekintu kimu exposinga bila bya fefe tusaba busabi katonda gwirinda si papa jana akoma jobo olina wokao kati mishi gundi ya si papa tani ya si papa na yeja Eyo kati na yeri mukumo ndozo balengera bonna bagenza baserengera mpola bebe ku rugo chamulaba
Mwari msajja wa fuma. Mwari onzoroga mu Uganda talimu. Mwari na yagala na yalumba America nga inakasali. Yaziki zakati yakati bebe kulu post zenza agala nnyo. Obo oli awo nga atadde yo nga alinimbwa ya jukutte bwate byofuzi ya bivamu. Obo oli awo nga bebe kulu atadde yo nga alikachuma kamino utadde utatumuira ku tabu. Obo oli awo nga atadde yo yesigami motoka ye nga gama bi motoka nga mujirabe ya kabi byetwagala leru yali atanze okuyingira mbyo bufuzi. Ezo bebe era post zakati nzi commentinga ko. Demokanti, moto kaya ilasa chakabi. Awo mwagala? Awo kawe mwagala. Oboli yao, nga atade yonga alikatunda kanyogo ganywa. Demokanti, ya katunda kataba kakadeka kawade koko. Na uli inga ingi dembi obufuzi. Ayayayaya. Na iya kakana, bagena wakakana mpola, bagena wakakana mpola. Tugenda gundi kawe mpeka choli mkusagula. Kati indi mfirudi, njuku bantu mbaitamu, bantu mponi nzenu. Utabadde bangambye segiri nya nomala ote simba wotu genda kuochewo so byo byola bankola bantu bankase abantu bakubanje okuva wali abantu kuva ku social media tola social media ngegenze ku lockdown ya naku bili kati abantu ndi muno bangamba segiri nya nomala buchencha ote simba wu tugenda kuochewo so kino kyendi mukola bantu bibansa banze nzikiriza nyo manyi ga bantu atira nebaza nebakama banga ba NUP amanyi ga bantu gebaga ulira ne bampa ticket manyi abantu segiri nya bagaya ne bampisa mu nyama so abamu na ye omumukumpi samwa masatemu mpangulira gweringira nyingire parliament waliwo chebaita 100 days nyina yentegese segirinyanga ntuse mu parliament munakuzange chikumi ezigenda kusoka soka youth empowerment abavubuko kubelanga tube empoweringa babe kule tubeeko we tubateeka tubafunira obuyambi obwo kubayamba ekyo kubiri okulwanyisa unemployment era manga the youth bavubuka afete bayina milimu ekyo nacho segirinyangira kuchirwanako ekirala ekyo cyo kigenda kuleta tabu mu gwanga Uganda gwe musala gwa bemba ba parliament barugudde muda Bameba parliament wafuna milioni ya 2.5 za segiri nyasiza agala. Era kenzi sanga kwa akaunti yange. Kwa akaunti yange jangala sanga kwa milioni 5. Zoka. Sigenza mu parliament kubba. Zengenze kore la bantu. Nulachu. Ngena kule techiteso. Msara kwa mba parliament kukendele. Guve ku milioni ya 2.5 gude ku 5. Njagala sende zongezevo msomesa. Zongezevo msawu. Tumanyengo mtu wagenze ukulipresenting abantu. No mtu wagenze ukunoga sente. Na ye mbuli mba parliament mamu wa sente nyingi. Abantu wabu ongeza la isinsi. Abantu wabu ongeza umusoro. Ibe tuwaga na kubi malawu. Nga tuke ndezo msara kwa mba parliament. Tuwaga na basomesa wabu ongeza sente. Abasawu wabu ongeza sente. Ni ulu walidu tuka maruwa ilu ga government. Ukaba maziga. Nti ulu walero. Amaruwa ga government. Kati. Bate kako ne final service. Otwala mulwadde mujanjaba bagenda bakupoteza bana ba final service. Bwafatu inaba kabi, tugasibaka bakabwerere, simatu inaba simi. Otutte mulwadde unagenda akuperezo boli ya munana gamba. Nafe mune tuna benefits ndunji segirinya. Mulwadde bakufundeko, mune abakabi ataba fomulanga bagukuba nali emitala na awulira. Olese mulwadde mujanjaba. Kati chenja gala njagalo kulanga malwaliro agaga government to game powering final services veko, muntu agende mu dwaliro nga agenze kujanjabibwa. Nolecho yenteka teka kati jetuliko erunda banta mbuna ntambuza message biri ntambuza message ya Robert Chagulanyi sentamu ne message yange fena njagala tuwangule ne mukama wange Uganda impya egenda kubeya gaza fe parliament ya feye 10 agenda okujigulawo bamuita Robert Chagulanyi sentamu fe ye chance ateje tuina nkoma miezi gino satu okubera ku opposition bwana kakalamu oyizo okumbuza nti ogenda kubola zewa ngoli mu government muri government dako fe tugenda okubera mu ntebe tule miezi satu lunde kitegeza government ni power egenda kubera ya NUP nolwecho miezi nga ndi ku opposition emyeze ejiddako ngena kubera mu ntebe nga muona kama wange Robert Chagulanyi sentamu ye president we gwanga Uganda tutambuze ekintu bino byemba denkole byo kuba wa updates ebyo sigenda kuzikiza byemba denkole byo kukola charities sigenda kuzikiza because anto amade bafunya okutya tine yisegirinya bwagenda mu parliament teyera bile dala munanga atengera kuba muzibu ne updates mu parliament ngenda zikolera yu era mu babaka bana abatatesa muteseza mu nkubo ngamba labisa uno mu lukubo Nolwecha baka baati dede baga asegiri nyatabu nze. Parliament mbade njine chizibu. Mbade ngeenda wali kumuliango kwa parliament. Polisi olunda bako weti. Nebwe mba mbuze nga nonya kubo ni magaba ni munda. Gile nansona theater iwa. Ngabanga maono segiri nyatabu lina uu. Banku watabu kwa sile banku baka bangali. Katingeda kugenda kumuliango kwa parliament. Ngandi mbaka. Ngaba sirikali. Abade banjola luli. Ngaba mpede kira buwele kezisebo mkuru gula uyingida. Banaka wempeleche bagenda chikora. Basindike. Nose mbade ngeenda uu. Ngaba. So banteka kone ichipapula. Olaba wano segiri nyamu yole Ula, lodi kansala wali. Nesebo, bwana wanengero bulengezi
singa ninga akirimbirize eri police ensala kucho we tubo wanibango yakala kujja kuchanga kakati olwalero abalonzi kabantu aleyo urabe kigendo kuva mu mpale ibira kabwana kakalama tukwagaliza kisinga amina kakalama naye waliwo campaign abali bagambyo zisponsoringa lesimo bakiriza Buliagano kusa sponsoringa simu ina kotabu Nakuwa bamba yogero kusa sponsoringa Sina chenda linda bi Enenga bakaro kusa sponsoringa Tewali mutawana because eno wii ni jengendo kufuna Mama atunda nyanya, mama atunda gonja, mama atunda kasoli Zembade road kansala Emiye keena ne miezi musamfu Na yembade omusala gwenfuna Mkwata ko emitwala atana atanu neno nya mama atunda kasoli nemuge emitwala atanu jijo teka one gunja teka one ne nyanya kwegamba abantu bange mbempa walinze nyo kati mfuko omubaka mbadde mbempa walingira ku low scale level ngenda chongezaako benga solo nya baba abantu ancho bale no wini jenyina abantu wachi baji kabira bonna bali baji kabira olwensonga nti kadi yokaje ba wadomu nako wa wansi era abantu bali nde biferi okuwangulwa bali nda bwe mpyo baka wempe north constituency ne chagulanya okuwangulwa ba president abantu mbayita mwe bagamba abana nayo batalia segirinya gwe ne chagulanya ne muwangula tekiba kiwedde kati echo laba abantu bachogera kitegeza nti abantu banyina mwesubi segirinya ne chagulanya abantu bamwina mwesubi toyaza amina subscribe to Uganda Byogere tuli nawe